abavubuka bali ku beach bagenda maaso n'okulya amasappe nga bwe banyera nga bagamba Jen Moran mpozi ngo gaseko ne munne bwe bakagatagata wabula Robert Agains yali ku cinematography nga bagamba David Seafield mpozi ngo gaseko ne John batekamu ensimbi Scott Esaford Steve Jack ne Louis bakafulumya mu butongoli wabula Matt Gawini n'abeera director w'okutiko bakayise Circles of Lies. Being a senior at Short Beach High. Unagamba nti okubeera ku senior ya ku Short Beach High kyekitwe kyasise okubeera ekizibu. Science and whatever. Ekituleta wano kusoma mathematics ngo gaseko n'ebisigadde. We're geeks. Bwesi ngo gaseko n'okumanya obulamu. Goths. But in the mubeera ba geek. exact. Mubeera abakabi abajega. Friendship. Abamanyifu. Ninga ekisinga byonna tuba tunoonya kola mikwano. I was lucky. Nze nali wa mukisa. Things. Ebintu bino byonna nabiinanga. One awful night. Wabula byonna byafaawo mu kiro kimu kyokka bwesi ekyali ekyobutumbaavu. I'm back. Natuka essira ne ngamba seetaaga kudda ku ssomero nga njagala kudduka. But to face my enemy. Naye ekintu munene kingamba toteekeddwa kudduka okujjako siikana ekyo kyotwanga mulabewo. My first day back at school. Kano lwe lunaku lwange olusooka ku ssomero oluvannyuma lw'ebyo byali byantuukako. Kibadde kisute kati emyezi 2. Nga bagamba olunaku lwa bbalaza. Mukazi wattu agamba lunaku lwe kati olusooka okudda ku ssomero. Kussako ebyo byamutuukako. Yajja ebbali. Yasooka na leeti ssaawa zatandisedde eza geography. Plants also lose water to the air. Yagulawo oluggi. This is called transpiration. Bwagulawo oluggi sseba abaana bonna basiba amaaso ne bagamusimba. Now the water vapor eventually condenses, forming... Kwati kubona gy'atuula erudda. Okay. The tropics are the warmest, wettest regions of the globe. Climate zones... Waliwo omu ku bavubuka eyali atudde emabega yamutunuulira n'ennaku. Ono kyava ayita slag. Kirsty, that'll be enough of that. Nakijja kuba kisingako okubaawo kasiti. Into distinct... Kadde kaavuga. Can you believe she came? Musobola okikkiriza nti omwana oyo akomyewo ku ssomero. Nabadde manyi tajja kwata kuba okudda. That had a boob job. Nawulidde olugambo mbu yafunye plastic surgery ku mabeere. Waliwo abatandise edda omugeya. Kati bwe baba bavuddeyo ku ssomero ebiseera ebisinga bakwatikubo ne bajja emmanga eno ku beach. Olwaliyo ki kye mufunye ekiyinza obbasanyusa? Oli yagamba nti ndowoozezza ku Denise, Date Denise. Mu kaseera kano kati baba bakwatikuba okuva erudda. Ono yajjako munne ekitumbuwa nakikuba ku motoka ya Kochi. Katonda wattu. Kochi! Ani akikoze oyo Gasiya? Ani akikoze? Basiru mmwe. Bajeka mmwe yayomba. Aizwadde bali ku biiki. Abaana ssebo gye bajogezako funi akasiya ak'essanyu. Lengera. Ababuka baba babuka, abasafinga baba basafinga. Abarwana baba barwana. Njaga wekanye. Yabayina engeri gye batambuzamu obulamu bwabwe obw'essanyu. Ate biiki eri awo. Kinina abasinga nga bagenda maaso n'ofuna essanyu. Ye mukazi wattu teyafuluma bulungi mu classes. Tetunaba kumanya ki kyamutuuka n'ekirabika nga kyonna ekyamutukako si birungi. Tuwadde bali ku beach. Waliwo eyajja. Hey guys. Asiba naye mujje baleko. Muyamutunuulira. That's stupid school uniform. Wandibadde ojja mu kiyunifoomu ky'essomero. Yanguwa. Kati ate waliwo abali erudda abataddeko ebitangaaza. Bo bamanyi okujja ne bekkaanya obuwala. I have hit that. Maani kano ojjooka efunze kono nakamaliriza dda. Oli ssebo yeeyazira bitabo.
Take the load off, Chief. naye gwe Jebi tosobola lisi kukakanako mu kifo ky'osoma ebitabo n'onyumirwanga ffe. Nah, he wants Dirty Denise. nze kimanyi kikimu kyokka teyagala Dirty Denise. Bigger? baatugambye amabeere yagakoze kati geeyongeddeko. Guys, bannange how do you know that anyway? ye mubimanyi mutya biza n'okuba si bituufu. But a very reliable source told saaliyo wabula nafuna amawulire okubeerera ku nsibuko ey'amaanyi. Stepbrother Senna told me that Slag even got a boob job. nze Sena yaŋŋambye munakyala amabeere yagakoze. Okay, mate, how exactly does Senna know that, huh? Oh, come on. leka naawe They're twice the size they were. nze nange nagalabye mu butuufu kati manene n'okusinga nga bwe gabadde akasi akayise emabega. Yeah, left or right? bonna boogera ku mwana omu That slut deserves everything she gets. oyo malaaya agwana buli kimu kyonna kyafuna essaawa eno. Well, turns out oba bamwogerako baba bakola ki buli kimu kyonna akigwana. haven't been to the beach, mind you. Then gets totally trashed and fucked. kyewuunyisa okuba ng'ogenda ku pati okuli abasajja abakulu 30 bonna ne bakweggala ng'omumaze okutamiira. osobola okubuuza Linda, kano kayitibwa Linda. Keribagamba simanyi yagenda kapati okuli abasajja abakulu munanye omwenge n'atamiira yeegabangula eri abasajja 30. Come in. kale yaliyo n'akayitibwa Kalinda. Linda yatuka essira n'amugamba tugende. We just got here. Hey, maybe he can hook us up with a part-time job at his station. How could... oba osanga asobola n'okugezako tufunye akapatime ku station. I don't like... kale gwe baali basobola okulaba yali akola ku TV. Linda n'agamba nze sibyagala. Did you see her or not? wamba wakiraba nga bamweggala awo banedda. Well, it wasn't dirty. tebaali basajja 30 Who says baali 30. Linda? Plus, I know someone that knows Todd Turner's best nze waliwo kyali gwe mmanyi kyali wa Todi Tana. in a gangbang orgy. yaŋŋambye mbusebo bonna bamweggala 30. Was. I heard there were 50 blokes at that party, and she had them all. kale buli omu yenna ayogera kiki waliwo agamba muze nawulidde Had it with every musimanyi bali abasajja 50 style. bonna ne bamweggala. Holy shit! kale gwe boogerako yono mukazi wattu Your girlfriend's here. waye gwe Jibi girlfriend wo yunaze kuliko akayitibwa ka Jibi bambi okusya ku bye boogerako tekabiikiririzaamu. agenda otuuka ebbali batandika kugenda maaso n'omukyokooza. Look who... yawulira nga aswadde n'okuswala kuba nosooka olengera ani azzi nageyo situla amaaso okwekkaanya. kati bamuyita na Dirty Denise. lirinnya ssebo lye bamuwadde Dirty Denise. message ensooka ziyitingana Dirty Denise ali ku beach. abasinga kati bamuyita Didi. bonna amaaso ne bagassa ku ye mukazi wattu n'awulira nga tawera. I'm back here and act like nothing has happened. I got used to sisobola kikirizaamu kino kituusewo bannange. kangene nkwateko ngene musiikane. katono y'omu ku bwala obumanyikiddwa ku ssomero wabula naye yali ku kulu yaabwe. kano kayitibwa kakasi akazi omusiikana. What the hell are you doing here? gwe nyabo ki ekikulese wano? Just what? jasi biki But it's dirty Denise and her tit job. baatugambye musimanyi wakoze n'amabeere. Piss off, Denise. wandibadde otema Denise You are not welcome here. kubanga ffe wano tetukwaniriza okusira ku bye wakoze oba bye wakola. kali yaza amaaso eri omuvubuka ono. Did you hear me? simanyi mpulidde ekyegamba gwe malaya agasiya. vaano watuswaziza dda. tamukubye omusenyu. And don't feel sorry for yourself. ate siagala weekwatibwa ennaku You get... kubanga buli kimu kyonna ekikutukako kigwana oli malaaya. naye nga talina kyabakoze mukazi wattu bambi. That is so good. kyokoze kibadde kisufu ate oba wama Denise tunulako eno tulabe olagawa. mukazi wattu yawulira nga bimusobedde n'asooka anoonya wayinza okudda essaawa eno. kyaba asooka amagamaga baawo. yadduka misinde bambi kwe kujja erudda kabiiki n'asyalinkiriza. jjukira buli kimu kyonna engeri gye kyamutuukako nga tekyabukana ne bano ku kye bamukola. mazima oli yawandiise wali Denise ze slag. bwe katyo kakasi katu kadduka misinde ne kasalawo keesonyiwe beach. esaba na kimu kaziba amaaso. kati abavuka b'okusomera abakabi bajja.
That was a bit much, don't you think? naye ekyo kyokoze kiba tekigwana kasi No, I don't actually. leka naawe And you of all people shouldn't feel mu bantu bonna ate gwandibadde omukwatibwa na nnaku Yeah, you're right. oli mutuufu Stupid slut. mutuufu malaaya oyo better. kisingako oyogera bwotyo toddamu namuwa kitiibwa kati kyava ajja akwate kwono tonkwatako nzi mwena muli babisi Checked it, bro. bakugobya ekyapiiri kati mukazi wo teyasobola geza kufuna kasi akasanyu ku ssomero yatambula butambuzi n'akomawo eka ayina ennaku gwolaba ku mutima yayingira buyingizi buli n'asooka kakkana yina awulira teyeetegeera baabo yajjukira buli kimu kyonna nga bwe kyali era okusisako ebyo byamutukako yasooka n'akomawo n'eka n'afuna makasi yayina enviiriza empanvu bw'akomawo eka yasira wasisale busazi kayisiwadda ku lunaku lwokubiri ku ssomero nateera slag kuba buli omu yenna amufuma kyayagala kasiba nga kyekusisa ku bwamalaaya yatuuka ebbali nga se bafulumiza posita ze bafulumiza ekifaananyi kye oba bafulumiza ekifaananyi nga bamutaddeko amabeere manene kubanga olugambo lwafulumye mu yafunye plastic surgery ku mabeere batadde posita ku ssomero wonna yawulira ennaku gezaako kijjayo naye nga wa What do you think you're doing, young lady? kati pulisipal yamusika nambuuza olowooza okola kigwe nnyabo Why aren't you in class? lwaki toli mu klaasi yo Detention? Mr. Mike. oyagala nkutwale mu detention mukyasisa muli siriasi Make it 2. ewiiki emu tekumala ntekeko 2 Call your mother. oba sikinja kubira ne maama w'essimu wandibadde oyokera mu classes mukazi watu byamusobera agenda okujja erudda nga ne bano sirabika bali kuye kyava asooka ayingira latrin yawulyanga n'omutwe gumubobba katonda watu 张老师， kati wadda mu klasi 我来到 lwalyo balina osoma olujayina 20年了。 oli yakola akanyonyi n'akakuba ono 如果你有什么问题的话，就问我，没有关系，问什么都可以。 waliwo olugambo olwafulumye mu simanyi yajjamu olubuto oluvannyuma nga bamaze omweggala abasajja 30 mbu yajjamu olubuto Hey, Denise. wayi denise What I wanted to ask you. kyemade njagala okubuuza Big signal real to you. kino bw'okirengera kwegamba owulira otya seba ayina kamutaddeko kuliko insaati tiya Where's my $20? gwe seba osasula 2 gange All I got is a 5. nyina mu 5 Give me that. gasiya ku mbaawo ono yabafamu kwala abakola bya kisiru Fairy? leka naawe egibi Just because I don't want to take part in your stupid games doesn't mean I love her. olw'okuba nga saagala kwenyigira mu mizannyo gyammwe egy'ekitumbaavu Babe. tekitegeeza mbu mwagala kazi baba bali erudda balirakisinze kano seewo bwe kamulaba kwe kunyegera ono roodi kirabika ono muvuka ali boyfriend we bambi ne kati takyalina se bamukola kyonna kyebaagala kyokka atakola ekyo yali seyaawe best friend we nga bw'okiwulira munywanyi we nfanfwe gera okuzza amaaso ng'omuyayise bwe yamutaddeko akapande kazingazinga n'akasuula eri yafuna kadayaleke mweyateranga okuwandika ebimukwatako ng'ogasseko na buli kimu kyonna mwe mwali akafaananyi ke ng'ogasseko ne bali abaali baseyaabe kati abamufuukidde ejjeke
mukazi waffe yajjukira ebiseera ebyo lwe basooka okwekubiza ddala akafaananyi kano. Baali mu kamotoka nga bagenda maaso n'okunyumirwa. Ye ng'ogasseko kasiti, vi ng'ogasseko ne Linda. Bajja bavuga eggaali. Kati baali bajja kusisikana boyfriend we. Yali ludda nga amulinzi ayitibwa Aiden. Anti ogamba ki Aiden? Katonda watu. Yali muwala musufu ku ssomero kyokka ate nga datinga boyfriend akyasinze. Oba omuvubuka akyasinze. Gwe akyasinze mubakyala bonna. So what, Aiden? Sebo Aiden leka tuyisa mu maaso ate. Like 1,000 times. Wano tuzzeewo emirundi nga 1000. Look how beautiful. Naye ate vyu yawo munnaye tekyuka esigala yemu naye ng'ate wabalagamu. Kati yali asinga omwagala kabinja alirinda obadde ki naawe? Hey, Denise. Denise. I'm shopping on Saturday. Oh, Tugenda shoppinga ku Lwomukaaga. to tell you, Nerabido bagamba. they're showing from the beach. Shak TV bagenda kushotinga ku beach. Get on TV. Nze ne Linda tuyinza n'okubeera ku TV tugenda kubeerayo. Violet, take it. Violet, Girls. gwagenda otukuba ekifaananyi. Aiden. No, no. Aiden. Ate Aiden. Kyaba best friends bokka gwedde bali Aiden. Okay. One of the pluses of having short hair. You should try it. I'm not gonna cut Nze nkiwa osobola okunyuma senga oba osaze enviiri zo ne zibeera nnyimpi kono sigenda sala nviiri zange. these. Aya, mwina mugambe cheese. Yawulira obusungu. Ekyoli n'akiyuzayuza. Kyava za masiri ekyalinda. Lindako kaali kamufaako nnyo era nga kamwagala okukamala. 1, 2, 3, 4, 5. Kaisiwadda ku biiki emmanga. No, don't. Gwe naawe Wait a minute. saagala obiwujjize mu maaso gange. Oli okuva lwe yavaawo Sebono yeefula owakabi mu group. 5, 6, 7, 8. 1. Aya, Seriously, kati essomero lirina swimming team. had an abortion. Nawulidde olugambo mbu kaggyemu olubuto. Yeah, alright. Did we come here to swim or listen to you? Tuzze wano kuwugaawo bakuliza ebibuuzi bya girlfriend wo. Girlfriend wange. It's my sweetheart. Oi, Laba naaweza musimanyi sweetheart wange. Nkakasa kuwa musookako. I don't know how stoked you were when you slept with her. Nze nzijukira kuwa sooka okwebaka naye. Ziggy about all those hand jobs she gave you. Ebiseera biri yateranga okuwa handi job mu mmotoka y'abazigi. Right where Ziggy's... Mu kifo w'otuula Sebono we bamugiriranga nga bw'omanyi. I'm telling Mum. Ngenda gamba maama gwe. on for love. Olwo step brother we. Are you dirty bastard? Gwe dati bastard. Yamusukuma mu mazzi. Calm down. Namanya amuse. Baaba we bwasukumye mu mazzi. You better run, you little... Wandibadde otawanyika katumba bugwejje kuwulira. Look, reality is... Amazima gali nti 80 here's the only one who's actually ever had her. amazima gali nti Aiden yamufuna oluvannyuma. It was just a kiss. Wama just namufunamu kakeesi. That was before. Before nga It was a super slag. tannabafuka super slug. So you freely admit it, thank you. Kati okikkiriza ye. There you go, Zig. There you go. Akikkiriza ndowooza olabye Ziggy. He might give you crap. Mwandibadde bwesonyiwa yayiza obbalwaja. Alright, ladies. Kale mwe ba ladies. Ke kaseera tuyingire wansi mazzi mwanguwe. Kwokyaze. Linda yakwate kuba jasika ne Aiden. Yagala kwogera muko naye. Aiden yali boyfriend wa Dixon. What's up? Kiki Linda? I need your help. Neetaaga obuyambi bwo. Now's kind of bad time. Kano si kaseera kasufu wojjidde. Sex machine. Ogamba ki gwe ssebo sex machine? We need to talk about Twetaaga okwogera ku nsonga za what's happening Denise. inside. Okusiza ku bimutukako bambi si bituufu. Byo biveeko. I don't tell me the shit. Nze sigenda kwogera ku bintu bya Denise seetaaga kumanya. You know what? Be an idiot then. Kale beera omusiru oba kyoyagala. Nali simanyi nti osobola okubeera omugwagwa. Swim team captain and a mummy's boy. You're sure becoming popular. Bwe bituuse kale otandise ofuukira ddala popular. Babafuuyira firimu ne bayigira amazzi. Baabo. Eno swimming team ya ssomero. Kujja nga bakuba amazzi mpola mpola. Lengera. Waliwo ababeerawo okupima time. Omuntu gwe basinga okwesiga ali omu yekka ku ttiimu. Basinga kwesiga Aiden.
wabula ate ekyewuunyisa kiri ssebo kyamuyitako kapaalu kiri kyamuyitako kapaalu agenda okujja nga kikyuse n'okukyuka katonda watu yes ssebo olwaliro kiwangudde. If we're gonna have any chance against those San Quentin boys, bwe tuba tulina engeri y'okwaba bwe tunaaba tugezaako okuwangula ba San Quentin. really like trying tomorrow, boys. Aiden, if you want to resign your captaincy, bw'oba oyagala okufuna obwa kapitaani bonateera kakasa malisi okola ku extra hours. good job, son. mulimu gw'okoze kubadde musufu amaggwe. I want to see massive improvements by Friday. njagala lisi by Friday mube nga mulina we mutuuse. muwulira bagenda vasinga bayitibwa aba San Quentin ku lwokutaano. Well done, boys. kyemukoze kiba isufu bannange. Hey, GB. waye gwe gibi Denise might take your virginity. denisi asobola okugjako embeerera Let me give you a discount. oba sikyasobola n'okusalirako olabye otya. buno buli kaseera buba bweyogeza ku denisi butambula ne bupono butaba bwa pono. See something you like? olina kyolabye mu bosi kyoyagadde. Tomorrow, maggot. detention enkya musiro gwe. You coming over tonight? ogenda kujja ewange ekyo kyolwaliro. Yeah, right. Oh, keep training those bodies, boys. kale Try. gino emibiri mugende maaso n'ogitendeka tujja balaba ne kasiibula kayitibwa kakasiti. How regularly kati wakakeggala enfunda mmekaako hot beef inject? wakakeggala enfunda mmeka twala eri ku mbaavu erina akabungeezi baakwasiko ne bajja erudda lwodi yuyo ninga kisebi kati kasisi kyaliko. Now, doesn't she? tandise okwogera ku denise That short hair looks awful, doesn't it? nsoba obuviiri bwe yasala tebunyumira. I come here to talk about it. siize wano twogere ku denise ekindese wano nkimanyi tandise omunywegera mugambye siize wano kwogera ku denise ekindese nkimanyi baabo. Thought you'd never do it. Thought you're too frigid. nali ndowooza tosobola kikola obadde ki. Not sleeping with you, Aiden. sigenda kwebaka nawe aiden. You're still sleepy. ani agambye mbutuze wano kwebaka. kasi ekyanga bwekyange kwegamba linga mugamba sigenda kuwa ssanyu kiro kyolwaleero naye gwe You've never put out. sikutegeera buli lwenzija tetulina kyetukola. kiki ekikuliko omanyi Do you love me, Kirsty? ekyebuzibwa kasio njagala Sleeping with you? naye sigenda kwebaka naawe. Yeah, I gathered that. ekyo kyonkirabye tugenda kwebaka nange kati zeekola kiwano Fuck this. gasiya bino bya kitumbaavu Where are you going? teratolagawa This isn't a relationship. eno si relationship Do anything. tetulina kyetukola siraba lwaki mbanjija lindako sooka olindeko naawe era lisekakala mufiirwa kubaayo omu ku bavubuka abaakabina ddala kati ensonga eba yakiza okusigala nga tetulina kyetugenda kukola Just a little time. jasi neetagamu akadde kikyuka osyegera kyegamba waayi How about a hand job? lwaki sikuwa hand job olabye otya kigamba ka masturbate nga lisi kigweraawo kagenda akawungeezi lodi yakwata ekuba okuvayo wabakesti najja nga atambula mpola mpola agenda okuzza amaaso n'alengera yali afuluma nga tekirabika amumanyi mulengera akkirira manga akutte engeri ya toca muwala mundabika kakyeyakola yatandika mulinnya manda teze wamugoberera alabe wajja dda mukazi watuyunene manga ku biiki ne lodi najja nga alemerako tiwali mulala okugjako denisi yawulyanga omuntu amugoberera kyavazza amaaso emanju nga teri aliyo n'asigala ng'atambula yajja sewano we batadde ekipande
kuba wandise Denise is a slag sejja omukazi watu akijjewo yamutunulira naye buli lwamutunulira amukwatibwa eddako alinga atakkiriza okusiya ku byomwogerwako kati wawulira abajja waliwo we bamenye yadduka budusi n'akapande teyasobola kajjawo katonda wange ono kyeyakola kyava jje wali akapande n'atunula nasala walesi akamuggirewo naye nga naye awulira n'obusungu kati olunaku lwokusatu. It's the third day of school and I'm already failing. What are the St. Quentin boys doing here? Kati bano abalenzi ba St. Quentin bakola ki wano eno? They're using us for training. They've renovated. Bagenda kozesa amazzi gaffe okwetendekeramu. Simanye waabwe bali mu renovation. Don't get too flat. Naye nga babala gafu. Surface, is that all of them? Tobamatira. Denise bagamba nti bonna yabeggala alabika yabalwaza n'obalwaza. Mumuveewo nammwe. Kano kalimu olubosi. That's right. Kituufu kyenjogerako. A friend of a friend at St. Quentin. Waliwo seya wange. The last swim. Yaŋŋambye ku St. Quentin ku swimu yasembayo bonna yabeggala. Olimba. Lina yamugamba olimba. Kiki ekikuliko lwaki obiyiiya? Yes, you are. Oyiiya biyiiye naawe ebyo si bituufu. She's been through enough. Nitulowooza nti ayise mu kimala. Nedda. She deserves a whole lot more. Agwana n'ekisingawo nze okubuulira. Kyava asooka asituka najja erudda. Linda. Is truth or fiction? Ekifuluma mu kamwa kange oba mazima oba si mazima. Bakikkiriza. Oyo gasiya naawe. You don't want to get. Sikiwa nti wandyagadde okudda ku saidi yange embi. Tonkwatirira. Slut. Kamala yakeefudde kyako. Kale ate wano we wali abajjeka. Baali bawulira buli kimu kyonna. Kituufu ttiimu yonna yajjegala eya St. Quentin. Kituufu alowooza nnyinza okulimba. Bonna n'abalwaza n'obalwaza. Bino biwulidde. Hey Denham, guess what I just heard? Ono yakubira step brother wayitibwa Denham n'amugamba nti omanyi ng'empulidde ate. Linda, mukazi watu agezezaako okulwana nga bw'asobola. Bakomye bye bamwogerako. Denise. Yamuyita Denise. Can we talk? Tusobola okwogera mu nze naawe. Katonda watu. Hey, Linda. Linda siteetaaga kwogera naawe, genda naawe. Ye munyiifu already teyeetaaga kwogera naye. Yajja asembera mpolampola kyava atuuka ebbali ka drawer. Already bawandiseewo swim team slut. Fucking the enemy now, slut. Lina asinga omukola bino era asinga omusaasanyako olugambo yali seeyaawe era nga bali mu kakoosi ke kamu. Tuwadda mu detention. Babateekeyo ne basooka babakwatireyo okubala ebbanga. Mukazi watu Julia naye ali ku detention. Agenda okumagamaga bw'ati okuzza amaaso okwekkaanya. Kyava abalengera. Kwe kuli ex-boyfriend we. Yatula mukazi watu bambi. Neyebuuza ki kyayinza okwogera naye nga tewali. Kino kyamukubala babandi. You can both stay next. Ruben ng'ogasieko ne Dix mugenda sooka musigale emabega. Alisse eddakiika endala 30. Naye nga kiki ekimu ky'okoze abadde talina kyakikoze. What's going on, boy? Ki ekigenda maaso mwe bannange. On out for the Special Olympics. Dayo. Kale kochi. We want to win on Friday. Tulina okuwangula ku Lwokutaano mukimanyi nammwe. Come in. Yingira. Principal abaali erudda.
What a nice surprise having a visit from you. Newunyiza okuba ng'ozze mu yafeesi yange ggwe. How can I help? Nkuyambe ntya? I've come to talk to you about Aiden. Nzize twogere ku Aiden. Worried about him. Mweraliikiriddeko. Aha. He's been acting strange. Manya akaseera kayise mabega abadde yeeyisa mu ngeri gye sitategeera okuva Denise lwe yakomawo. I just don't want to see him hurt again. Saagala mulaba bambi ng'alumizibwa. Neither do I. Nange saagala kulaba mutabani wange ng'alumizibwa. Has Aiden mentioned Aiden anything? ayina kye yagambyeko kyonna. Aiden mutabani wa principal Stama. Kalinda aba atudde erudda. Aiden yajja ogamba Kirinda. Yamuyise boogeremu. Aiden ne yeewulira. Sorry, I was pricked. Musonyiwa nali mutumbaavu ku lunaku luli. Thank you for not arguing. Weebale butakinyombesezaamu. Yamuyita boogere ku nsonga za seyaawo bwe ne yeewulira. What do you want to talk to me about? Kati wabadde oyagala twogere ku byaki? Amazima gani nti I never actually saw Denise. saalaba Denise nga havinga sex n'abasajja abo. I left before anything. Navaayo bifo nga tewali kyatuuseewo. Wulira. Okay. I'm confused. Kati webituuse omubuziza buziza. Saw them. I didn't. Kati lwaki wagamba nti wamulaba? She just put words in my mouth like she always does. Yamugamba amazima gani nti Told her what happened. nze namubulyabuliza ekyali kituuseewo. Ye ebisigadde n'abiteeka mu kesiti. The more that I think about it, Jeeko mu kirowoozaako. Denise wouldn't have. Si kiwa Denise asobola okukola ekintu ng'ekyo. Tasobola. What about Todd Turner? Kati ate toditana ye okusira ku. You know Todd Turner? Omanyi toditana kyenkana ki? Really? Yeah, okay. What about the St. Quentin boy? Kati ate abalenzi ba Swinkinton. That's just crap. Oyo kasasiro. Byonna byonna kesi yabyogera. Kerodi yasoberwa. Ye yali amanyi Linda yabawa amawulire. Woba Linda yakwatibwa n'agenda agamba kesi. Mbu Denise muleseeyo. Kati ye kesi n'abyongerako mu baamuleseeyo n'ahavinga sex n'abasajja 30. Nenga si bwe kiri. Tulaba atudde bali nga tudde ekifaananyi kye ng'ogasseko ne yali boyfriend we. Denise, I just want to talk. Denise sokolindeko nyaga atogeremu bwogezi. Yadduka budusi ye n'ayingira munda. Look, Labayo. I'm sorry for believing what everyone said about you. Onoosonyiwa okubanga nabadde nsikiriza buli kimu kyonna kye baakwogerako ekyekisiru. Wabula ategedde amazima kati. If you ever want to talk, I'm around. Yamugamba nti bw'oba oyagala twogere wendi osobola okukwatiko onojja n'osisika ne twogera. Musaa twagezezaako okwetonda ayagala kwetonda gye kali. Era bwati n'atambula nadde eri. How was training, love? Training etambudde etya? Yayita buyisi maama teyamunyiga. Maama ne yeewuunya. Hey, Ogamba kigwe? just all right. Just alright. Finals are in 2 days. Okimanyi nti ku Friday mu nnaku 2. All right, Mum? Maama. Have anything to do with Denise Dixon? Kansibe ekyo tekina bwe kikwasaganyiza ku Denise Dixon. No, don't think so. Si kiwa nti kyekwasiza okwo. Get you down again. All right, she's bad news, that girl. Yazzeemu saagala ogeseeko okuddamu mukwasaganya naye. Kubanga ekisooka mawulire makyamu kono mawulire makyamu oti. Around my school. Oza sisobola kumanya biki bwe bitambula ku ssomero lyange. Silly girl. Namanya ku bya pate nga bwe byatambula. Nomanya ebya pate n'otaŋŋamba maama. To talk to your mum about these. Kati golowooza asobola okwogera naawe ku nsonga ng'ezo. I know how hurt you were when Denise... Nkimanyi nti walumizibwa. Denise bwe yakwata ekubo n'akola bye yakola. But Kirsty seemed to cheat. Naye ate Kasiti wali ajja asobola okukakanya. Kasiti. She's a lovely girl. Kasiti muwala mwagalwa musofu. Kasiti mwa... Your own fucking business. Gwe tolina ky'omanyi maama va ku bintu byange fa ku bibyo. To me like that. Ate toyogera nange bw'otyo. Lwaki? about Denise probably isn't even true. Wali obaddeko awo n'okirowoozaamu nti oba osanga bimumwogerako si bituufu. Made it all She up. is... Nga byonna byonna bayiya biyiye. Okakasa maama. Aiden? Aiden sooka olindeko. Yakwata ekubo n'amuviira kati yajja asika ne Kasiti. Mugambe lwaki sogenda maaso n'okulekerawo okwogera eby'ekitumbaavu ku munno. Tosobola mwesonyiwa. Kyava ayitawo paka erudda. Najja nga asalinkiriza. Kati abajja.
kyava uli amaloboozi lindako. Bwawuli amaloboozi agenda okwekkaanya nga seyawe deni aline kasi kyokka bulijjo kasi amweragirako nga mugamba akaseera tekannaba kino kyamugwako kyokka bulijjo deni amusetingira kasiti ninga kirabika deni ayagala kasiti bamanyi okufuna akaseera ak'essanyu lodi waatali yagamba Katonda wattu kino ate ekyo nga kika yawulira nga aweddemu n'amaanyi ekisinga okwasina kwabali takisubira mu seyawe eddeeni kumusetingira mukazi ate gwamanyi nti gwe yeggala baabo. Tuwada ku lunaku lwokuna unagenda okuvaayo okgenda ku ssomero yasiikana maama we. I thought you weren't coming back till next week. Nabadde n'osogenda kudda wiiki ejja anabisazizaamu. Coffee's on, bread's in the freezer. Namaze dde okuteekera kyayi omugaati gye guli Working again. kyogamba ogenda kuddamu okola ekyo kyolwaliro Yeah, that's how we both anti yengeri gye tufunamu sente ezitubeezaawo. useless father hasn't made. Kitaawo tanaba kusindika sente za child support naawe obimanyi. Actually, you know, I'm going to be late tonight. Amazima gangi ekyo kyolwayo ngenda kubeera kikeerezi Invite Linda and naye osobola okuyita baseyaabo Linda ng'ogasseko ne kasiti you guys could ne order. Aiden musobola netumya pizza tewali buzibu. Maama we Efa tabeerawo buli kaseera abeera ku mirimu buli kaseera abeera ku mirimu. On the beach, Friday night. Come along. See you Friday night. Kano kategese birthday party genda kubeera ku beach ku lwokutandikiro Party on the beach. kayitibwa kavi. Waliwo ekizibu ekiri ku kasiti. Kasiti awuli yali threatened What? ne Denise Fly kugamba ayagala kubeerawo ng'alaba Denise akyunyizibwa sinakyayagala ave mu ssomero. back. What? Gwe kyusa omugongo naawe leeta ekigongo kyo Pen. mpa ne peeni. N'akwata akapapula n'akasula mu looka ya Denise muwandiiseeko Slag, not to show ugly face at your party. mugambye taleeta feesi ye ku pateyo. Oza ki ekya kinandi mugambye ogamba ki dati Denise? Dati Denise naawe She's such a... So, boys, kale bannange is that she infected some of the same things? bagamba musimanyi abalenzi ba San Quentin abamu yabalwaza n'endwadde kwegamba okuba lyakwatikuba okujja ku ssomero okuva ku Mande mpaka kati abaana emboozi eri ku ye. Ono yawulidde obusungu yasikanye Deni nga line kasiti With friggin' herpes. gwe Don't talk. toddamu kumwogerako bya kisiru owulidde None of it's true, you stupid. mwesonyiwe. Are you protecting the dirty bitch? Lwaki ogenda maaso n'oprotectinga kadate beach mundeke You're not even worth it. gwe togwana nako sekula vaayo. Nesigede bamuvumira bwekyo kate be basinga okukola ebyettabbu. Nalengera ka flyer ke baataddeyo viyategese kapate ku beach. Uli yali awandiiseko kasimu twetaaga okwogera njaga tusikanemu science laboratory afternoon. Waayise olengere mukazi wati yajja asembera waayi bali tebamusuubira kujja ku beach. Back. You Olabika kanoti wakafunye. can you? Sure can't, Violet. Don't call me. Tompita Violet naawe. Kegendo nga atudde Hey Denise, wama ogamba ki Denise? I just wanted to say sorry about... Badde jasinze kugamba nti ng'olabye ku byakuba bakwogerako. I know you wouldn't do those things. Nkimanyi tosobola kukola bitunga ebyo ebyekitumba abo oba ebyekigwagwa. That's all I wanted to say, okay? Kyekyo kati emali jasi njagala okwogeramuko naawe. Kano kayitibwa kajebi. Greg, stop. Yakayita Greg n'akagamba sokolidde. Bambiko kamukwatibwe nakuba already kamumanyi. Yakasaba kakwati kubo kajje. Jangu waneno. Kuja ne Katula wali.
Do you remember when we ojjukira ebiseera watched Friday the 13th on TV that night? bwe twali tulaba Friday the 13th ku TV. For weeks. Okimanyi namala wiisi namba nga sibaka. You were. Thanks, Greg. Yali babysitter waabwe. You been out, Denise? Please. Mpita Gibby. Takyayitibwa Did you become so Craig. Kati wajja otya okubeera nga naawe oli wakabi. Greg is such a gay name, you know. Omanyi kati ebintu bya Craig erinnya libanga ly'abasiyazi. cheaping? Ate buli omu kati omanyi olina okubeera mu kabinja ng'olina nickname. Kati yayita Gibby. It's all a popularity contest, isn't it? Kirabika bino ebintu bibeera bya mpaka za kumanyikwa. Don't ever get caught up in it, Greg. Naye saagala ate bikulyemu naye Greg. And push you around. Tokkiriza muntu yenna kusindiikiriza. Great. Weerwanako owulidde. You stick up for yourself, okay? Alisi oyimirira ne weerwanako. Okay. Nkitegedde. Should you? Wabula naawe ky'oba okola. I know. Nkimanyi nteekeddwa kikola. Naye ngezaako bugeza. It's not easy. Si byangu. Are you going to that beach party? Kati ogenda ku beach party eyo. Wai sina gye ndaga ku beach party eno. Kirsty. Kasi yampandikidde kano. Nangamba yagatusikane. I did. Gendayo olina ky'olowoozaamu kono simanyi kikyagenda kuŋŋamba. Kade kavuzaako okudda mu classes. Well, Ah. if you ever need to talk or whatever. Bw'obanga olina gwe weetaaga okwogera naye obanga olina kye weetaaga okwogera. I mean, Nze wendi. okay? Wamwe segera nze wendi. See you, Denise. Tujja kuddamu tulabagane Denise. Wekatone katambula kasule kasajja kato. Kote kamwina akombwa. Hey, Greg. Kati aba agenda kyava akayita Craig. Yafunamu engeri y'ekirowoozo. Aiden yatuuka ebbali webatimba ebifaananyi by'essomero. Yakulembera school team eswimminga. They're all watching you, Aiden. Amaaso gali kugwe Aiden. Amaaso ga bonna. Loves you. Okimanyi essomero lina likwagala. Era ffenna tukwagala. And I'll expect a victory tomorrow. Kati nsubira enkya tugenda kufuna buwanguzi. You're going to forget about everything else Ogenda kwerabya buli kimu kyonna ekikunyiga. into winning. Ofuka singa mu kuwangula. Owulira mutabani. You have to Tunule. be an example for others. Olina oteekawo ekyokulabirako eri abasigadde. Kuba kati gwe oli ku siniya ya. You better get going. Wandibadde ogenda Training? ku training. Ye maama we ate ye principal w'essomero. Bamugambye buli kimu kyonna ekimunyiga akyerabire. Focus ebeere ku training. Beetaaga kuwangula. Kale nno yajja. Wote kyayagala kwasaganya ne baseyaabe omulikidde eno. Mulengere nno kyapiiri. Ate ennaku zo bakimanyi kati takyawukanga luli. Hey, man. Ogamba Kibbulaadi. How's it going? Bigenda bitya. Fine. We didn't Biri fine. to that display this morning. Ekintu kye wakoze ku makyagulayo kyabadde kya butumbaavu. Weewunyiza. Here you are. Neewunyiza. Let the team go down the shitter for some disease. Kwegamba okuba ng'oyagala kuyiwayo ttiimu yaffe olw'akaana ako akarwadde. Fun last night, mate. Wafunye kyami ekiro kyajjo. Oza saabitegedde ebiboneka esigwe. I'm not stupid. Oza saabitegedde ompise musiru. Kuwa yekakkata. The hell do you think you're doing? Omulowooza mukola kimwe. Avery! Mukwate kuba mujje wano mwena mujje. Gasiya mbwa gwe. Weeyogeza nnyini ku mbaavu. Toyina na makulu. Going on here. Gwe ki ekigenda mu maaso? Got the act. I know what this is about. Manyi bino byonna byesigamye ku ki? What do you think you... Olowooza byesigamye ku ki? Young boy, Boyi weegendeeze. Chimay. Ze sirisi eyaawo saagala ombogolera. Personal behaviour. It's fair in the rest of the team. You wouldn't know the first thing... Kyolina ogezaako okumanya nti yo personal behavior ye egenda tuyiwayo ttiimu. Leave that slut alone. Wejjemu endowooza y'olwamalaayo olwo. Tomorrow. That's right. Enkya njagala obuge nga tolowooza ku lwamalaayo. I don't care. Nze sifaayo byabadde bitya oba byali bitya. Are you ready? Wabula kyekubuuza oli mwetegefu. Thing. And win for the team. Byonna byogezaako okulowooza byesonyo tusobole okuwangula olwa ttiimu. Owulira kyegamba. Down. Otegera kyegamba. Take 5 minutes. Hit the drink and get... Kati njagala owummulemu eddakiika 5 okire wansi mazzi. Tandika okuwuga.
kati ono aba ali mu laboratory kesi yajja ngambye ayagala kwogera naye yabasooka ashirika kwati kuboneka ajja nga kasembera. I didn't think he'd show. Nabadde simanyi nti ojja kujja. I did. Ati nzize aha. What do you want? Kiki kyoyagala? I just want us to be friends again. Njagala tutemu tubeere basianateera. You, me and Linda. Kwegamba nze gwe Linda. Sure this could all be forgotten. Bino byonna tusobola obyerabira. Olabye otya? Are you serious? Oli serious mu kyoyogerako? Yaseka busesi. Unamanya kabadde kamukiina. Of course I'm not serious. Of course nawe siri serious. Stupid. Why the hell did you ask me? Kati lwaki wasabye okwate kuba okujja wano kesti? Sake. Kiki? Skipping the foreplay and going straight to the set. Kwegamba ovudde ku foreplay oyagala just sex right away. Ekituufu kiri nti You njagala the gwe hell out of this school. ove mu ssomero lino. You leave Short Beach. There is no room for a used up. Wano okusira ku kyewakula tokyalinawo olumu. Genda. Why did you do it? Naye kati lwaki wakikola? Why did you spread those rumors? Lwaki wasasanya engambo ku binkwatako nga si bituufu? Come on. Isn't it obvious? Tekiri obvious. Hear it from you. Yesu Kristo njagala kuwulira ng'okyogera. This is my school. Lino essomero lyange. Has been. Kale tituganye lyali liryo kati lyange. I even have your man. N'omusajja wo namufunye. You were the 10-foot pole. Takyasobola wadde ogezaako okubaako kyakola gy'oli. Nali ndowooza. I thought you were happy. Nali ndowooza wali musanyufu nga tuli ffenna. It was you and me. Twali nje gwe Linda. Gwe wali omusanyufu. A Miss Popular. Gwe wali amanyikiddwa n'okusinga nze. Friends and I was the outsider. Kwegamba gwe ne Linda mwe mwali baseyanze nali outsider ku sayidi yammwe. No. Era nga nti wali onoonya ngeri gy'osobola kunejja kuno si bwe kiri. Not like that. Nze siri muntu ayinza kukola kintu ng'ekyo. Deni n'amukubidde. And here he is now. Okimanyi nti boyfriend wankubidde. Then babe. Deni yamukubidde wabula yeefudde mu lodi yamukubidde. Agambye mu Aiden yamukubidde naye nga Deni yakubye essimu si Aiden. Kati yeefulamu ayogera ne Aiden. Bye. Uli abadde amubuuza oba nasobola osisika nekyo ky'olwaliro. Great fuck, Denise. It's a pity you were too frigid to give him a go. Amazima gali nti. How could you do this? Naye oyinza otya okikola? Easily. Kyangu. I was a friend to you. Naliseeyawo. Like V and Senna are friends to me. Kati nga bali abajjaga bwe bali mikwano gyange. Disposable. Kale siganyi bajjaga nsobola obbejjako ab'essaawa yonna. School the day after Todd Turner's party. A party you... Linda yakwatikubo najjambuulira nti yali akulese ku pati ne mikwano gy'aba Todd Turner. All I had to do was... Kale ye bwe yaŋŋamba kye yaŋŋamba. Just. Nze jasi nalina jasi kwadi jasinga nakwongeramu bye njagala. The rest... Olugero ne lutambula. Slutty little friend. Then n'ofuuka malaaya. History. Ebisigadde n'ozo obimanyi byafaayo kati nze owakabi. And you? Well, you're just a dirty little whore. Kati wafuuse malaaya tekyali afaayo ku ggwe. Aha. Nga abantu babeerawo nga beefuula basiraamu naye ng'akwatibwa nnaku. Yourself. Alaba oli wakabi nga kimuluma. Get the hell out of Short Beach. Wandibadde ova mu Short Beach kyokka. No idea how bad I can really make your life. Gwe tomanyi ngeri kyesobola kukalubya bulamu bwo. That Aiden wouldn't touch me with... Bw'abadde amutuufu Aiden tasobola wadde okubaako kyakola gyendi. Lwaki yakutte kubo najja gyendi n'atandika okunneetondera. Ate ebyo tobyogera. Stay the hell away! Wandibadde omwesonyiwa tomusemberera. Oyo yafuuse wange kati. I see you anyway, and I will kill you. Ate singa nkulaba ng'omusemberedde ngenda kutta. Owulira kyegamba? Do you hear me? Ompulira ku kyegamba? Gasiya. Kumbaavu. Kakati ekyewunyisa Aiden tekamwagala kali kakesi. Wabula kabeera naye olw'ensonga y'omwana owakabi ku ssomero ate kakakikola nakulumya ono. Ko kasinga kubeera n'eddeeni. Bwe kikwagana ekyokukola omukwano babeera n'eddeeni. Ndabadde eri abana abasiru. Babeera mu ffujjo saabira. Bali mu kunywa mwenge. Bazze ne manga kabichi. Denise. Kale mukazi watwadde eka. Denise, wait. Aiden yajja n'amuyita Denise.
Denise okolindeko. Just want to talk. Njaga just mwogere mwolabye otya. I spoke to Linda. All right. Nayogeddeko ne Linda. Guys, and I know that Kirsty made it all up. It took you 2 months. Era ng'ekituufu kiri nti bali bagayi tewebaka nabo. Kasi byonna ye yabiyiya. Kono kikutwalidde emyezi 2. Nobody cares. Teri afaayo bannange. Yeah. Nfaayo. I was angry. Amazima gali nali munyiivu. Kirsty. I thought you cheated on me. Nali ndowooza wayenda. I made a mistake. Nakola ensobi. You're over. Nakola ensobi obutakwesiga. Denise. Soko lindeko Denise. Leka tonkwatako Aiden. Kirsty and I are over. Kasi nange tetuli ffenna. With her as it was with you. Is that why you called her 10? Kyekyo lwaki wamukubidde essimu okwogera naye? Kiki kyoyogerako? I haven't spoken to her in days. Mmaze ennaku soogera naye Kirsty. Come on, I want you back. Njagala okomewo gye ndi. Yesu Kristo bannange. How is that even remote? Naye kali kulaba ddala mutuufu ekyo kisoboka kitya? Aiden Stammer. Principals. Mutabani wa principal. Like Omwana akyasise okumanyika ku ssomero ng'adeetinga malaaya. But you're not a whore. Naye toli malaaya. You didn't have sex with those guys. Tiwasobola kwebaka na basajja abo. Wulira. Yes, I did. Neebaka nabo go ge mazima. Not by choice. Wabula not by choice. Kwegamba neebaka nabo naye nga seesaliddewo. Ekisigeza nti bamutuusako ogwabuliisa maanyi. Yayitawo buyisipaka ewaabwe mu nnyumba. Kyavazaawo akaggi. Ajjukira buli kimu kyonna nga bwe kyali. Abasajja si baamukakkana nga bamaze omunywesa akayaga. Baddira omwenge ne basikula amakere n'ag'ettabu ne bagamuteeramu. Kati yengeri toditana gyali owakabi. Kola ku TV. Buli kaana bambikamu eyunira. Bw'atyo bwe yakafunza nga bamutaddeko drug takyabitegeera. Ne bamuyisaawo ne bamukakkanya wansi. Era bwe bamukakkanya wansi buli omu n'akola kye yali yeetaaga mu kaseera ako. Bwe bityo bwe byatambula agenda okukwata ekkubo okudda eka. Ye ne nnyoko we yali tabeerabirawo buli kaseera. Yayingira mu kinaabiro n'agezaako okweyozaayozaako. Era bw'atyo n'ayingira obuliri naye nga tabitegeera. Kati baseyaabe be yandibadde akaabira ennaku. Ate ekyewuunyisa be bamuyitamu akanaana. Kati abali wano n'awulira abawoggana. Lindako. Biwoza Danizi. Agera ofuluma ewera okwekkaanyala bano bakatala be baliwo. Excuse me, but what the hell do you think you're doing? Mwe mulowooza mukola kyawo. Have you seen her? Tubadde tubuuza kano ka Denise Kasirago kalabyeko. Bowman, your daughter used to babysit me. Oh, Gregory, is that really you? Gregory yegwe. About the mum, they're just some... Wama bafeeko abo balala. But Denise, what on earth do you Denise, think they're doing? kati olowooza bakola ki? Sorry about it. Bafeeko gwe maama. Dad, Balengere. I've had enough. I want some answers. Bwe bituuse kati nfunye ekibala neetaaga osooka onziremu. Ate Straight away. mwandibadde mudduka bifo nga siraba kuyita poliisi mutawanyike. Agambye muwala we gusooka ojja obimpitiremu sibitegeera. Yanguwa. What are those boys talking about? Era ababalirizi badde boogera ku kyaki. Lwaki bakuyita slag? Now, all of a sudden... What do you mean now? I always... Kati kyogamba nti weetaaga okumanya. You're never here. Gwe tubeera weewaka kye kisooka maama. Always working. Buli kaseera obeera mu kukola. Time we talked. Like, really... Kaseera ddi lwe twasembayo okwogera nga daughter and mother. I've been like this for 2 months. Mbadde bwe nti okumala emyezi 2. Kyewuunyisa okwanga obadde tokiraba. Sweetheart, Anti munaye mukwano. please. Bambi mbulira ki ekyatuukawo. Please. Kiki ekikunyiga bambi mbulira. Nkwegayiridde. Nkusaba ombulire. Kati mukazi wattu yakakkana wansi asooka abimuyitiremu. Town has subsequently become a haze Toditana illusioned youth. yali agenda maaso n'okuweereza nga azze ku biiki. How's that? Kati Linda Check this out. yaliwo ng'ogassieko ne Denise. Ordinary day, isn't it? So, why aren't you two at school? Musomera wa?
Saturday? tusomera ku short beach high. This is so cool. Kino kiri kulu ate oba. Working TV when I finish school. Nange njagala kola ku TV nga maliriza okusoma. Ladies like yourselves. Really? Yeah. I mean, the network's always looking for new people. Cool. Katonda watu. Actually, if you're interested, I'm bwema mwetaaga. party over at my place tonight. Nina kapasi ewange. For industry people there. Waliyo abasijja bangi benkola nabo mu industry eya sine eya TV. Musobola okuyitirayo. Kati engeri gye bali bamwegomba bwe yabaawo omukisa guno balina okwata ekkuba okujja. Maama yagamba tufudde bannange. Byebyo ebyatuukawo eri muwala we. Mwana mugayo obuzibu obuliwo nti bulijjo tobeerawo. Naye nga nze mbadde n'ennaku yange okumala emyezi 2. Teebereza. Kati twada ku Lwokutaano. Ku Lwokutaano. Olwayo ssebo waliyo empaka. St. Quinton. Timu y'abawuzi abawala ng'ogasseko ne timu y'abawuzi abalenzi. Bava singa short beach high. Aiden, where have you been? Gwe sore kyobadde ludawa. Olwo teyamunyega. Your phone! Lwaki tokwata simu yokubira essimu tokwata. Kiki ekyate? Bwe nawe tosinika mannyo. Lodi yajja ebbali. Bonabona essuubi balitadde mu ye. Tuuke bali n'asooka akyuka. Olosofata batadde wabi. N'atapinga. Tapinga ku kisenge oli n'ayingira. Baabo. N'aweta. Bali mu freestyle. N'atapinga. Den n'asooka agayingira. Yanguwa boy. Tuke bali n'akyuka. Kwe kudda. Kabaka ssebo yagendayo. Yatuuka. Ne batapinga. Wabula amaaso ge. Yatambuza kulabo bannakyala waali. Maama awogana kocha awogana bamugamba genda. Olwedde oli yatapinze dda. Kyabasooka abirowooza. Genda olinda ki naawe? Eri akasajja kasimbudde. Katonda wattu. Kyokka abadde akibaza atukidde mu budde. Yasimbula leeti nga kuyiseko seconds. Wabula ekyebuzibu agenda kikola atya. Bano bamanyira wasembye. Kyabasooka akuba amazzi. Yajja. Ngala wekaani. Bano b'obusayiri abo bategeredde wasembye bw'atuuka bali n'akyuka. Oli akyuse yatuuka butuusi naye n'akyuka. Najja akagoba akasajja. Yakagoba. Wabula aba akozesa amaanyi mangi ne speed. Katonda wattu. Okakana seba agaseewo. Si kugatawo kyokka. Akasajja akayiseeko. Yuli. N'atapinga. Alesa wangudde. Bonna kye badde tebasuubira. Manyi omuntu osimbula nga wayiseewo seconds. Ate n'awangula. Kiba kiraga kafulu. Kochi yagamba kweli. Oyo yasinga bannaye.
yajja bawangudde obwedda kye bafa yajja wali kochi maani gwosinga eyo swim team gitwale sikyetaaga I quit mbifudde musikyo badde oyagala nkuwangulidde maama That made you happy, Mum. ndowooza kati osanyuse Aiden naawe gwe weegire ku mbaavu kasonda watu Aiden naawe ate yo wakabi ate tamukyaye yajja n'atula ebbali ku biiki kyabasooka asirikirira yakira nti ebiseera ebisinga ate ebintu by'essomero mbaamu ebintu eby'ekitumbaavu Linda yajjayo emmanga n'amugamba ki kyokoze olwaleero okuyimirira gye bali ku ngeri gye badde bakuyisaamu weseza emipiira gy'amaanyi n'ennaku yakyusa amaaso eri Linda n'amugamba okimanyi bami mukazi wattu bamutuusako gwa bulisha maanyi toditanange ogaseko ne basyabe bamukwata lwampaka bamutuusako gwa bulisha maanyi kanate Linda ko kali kalowooza oba osanga teyavinga sekisi nabo ni kali tekategeddemu ate bamutuusako gwa bulisha maanyi kajjayo waka Denise yaliyo ng'atudde Denise bambi nkusaba twogere njagala twogere kale kankwate ku nzije wansi eyo mpulira bubi Aiden yambuulidde yangambyeko nti kyetaagisa byogera saagala kuwulira kigambo ekyo ekya rep naye Denise sokolindeko wandekayo goge mazima Linda wandekayo wandeka mu kaseera akazibu Denise sokoleke naawe kyuka yalisiraawo enfanfwe amazima gali nali ntidde nzwedde okusira ku basijja engeri gye baali batulamu nali sobola kigumikiriza nali mbatidde nadduka buddusi nali simanyi kyakola byonna ebyakutuukako nsobi yange katanise n'okwenenya lekeraawo eyo si nsobyoko n'nsobi yange kubanga nakulekayo tesi yagenda maaso n'okwogera ko nombimanyi munayo ebisitori You were never going to be able to stand up against Kirsty even if you tried. Nine bwe wandigezezaako wali tosobola gezaako muyombesa kono ngezezaako muyimiriza wabula tawulira. You hate me, don't you? Kati nkiwola bikatonjagala wankyawa. No, Nedda. I don't. Sikukyawa. I don't hate you. Sikukyawangako Linda. Unali mukwekamirira nguuli. This is all Slutface's fault. Bino byonna nsobi yagwo ku musege. Shut up. Gwe naawe sirisi ekimwakyo. Mind your business. Fa kubikwatako. It is my business. Anti binkwatako saagala ojje ku birthday party yange otamidde. Ogambye ki? Nothing. Tewali. I didn't say anything. Bino bimutya. I hope that bitch turns up tonight. I'm going to rearrange her slutty face. Oyo musege singa akwateko bwe najja ku biiki ekyo kyolwaliro ngenda musekula nze mbabuulira. Linda. Do you feel like going to a party? Owulyange yandiyagadde tugendeko ku party. It's finally time I put a stop to this. Ndowooza ke kasira nnyimirize ensonga zino. Okakasa. Tugende ku party genda okubeerawo ekiro. Okay. Party ya vi. Can I borrow your phone? Osobola okumpa ku simu yo. Tuwada party gyeri. Kawungeezi koolu. Tolwedde essomero lyali liwangudde. DJ gyali agenda maaso n'okuwona enguliko.
abaana batandise okuba amazzi. Kuli bali bakataala genda eri Gasiya babasirika naye tebawulira. Unaawuli obusungu ekisinga omukwasa ennaku Aiden yamugobye. Kale yali awo tabitegeera ali mukuba bukubi kazi. Gwe Gasiya nvaako tosemberera naawe. Kiki namwe mutunaki? Lodi yajja Aiden nasooka tutira abaana bonna bali ku biiki. Wayo bosi yaje wabula akubye amazzi. Aiden obwedda nkunoonya tokwatirira naawe. Gwe luza naawe. Aiden mbuuza gwe. Abaayi ngenda sooka amasabe musirika muwulirize. Unagenda kwogera kyati dijje najjako ebyuma. Ebintu byonna byomumanyi ku Dennis Dixon amazima gali si bituufu bya bulimba. Leka naawe kubanga ogwo gumuseke gwe gwabisaasaanya gwe gwabiyiya naye nga si bituufu. Nali musiba okuwuliriza gwe mwenna gwe naawe naye mukusingira ddala gwe waŋŋamba nti yali malaaya niye mwagala. Yes mwagala oba malaaya oba si malaaya. Nze Dennis Dixon mwagala teri agenda munzijjako. Kino kyamukuba ecupa ku mutwe ne basooka baseka. Gwegwana gwa malaaya olowooza okola ki waneno ng'otamidde ogenda maaso n'otoswatayo. Genda weegire Gasiya gweddeni tomukuba mutte Gasiya. Dennis wagira Dennis Dixon ogenda kukola ki? Ogenda kundwaza nga bw'olwaziza abasajja ng'ogasseko n'abaana abasinga. Kali bwe nnyaba olowooza okola ki wano olwayo Dennis? Wano si kiwa nti waliwo abasajja b'ogenda okweggala. Aiden's ayogera mazima. Byonna bye muwulidde ku Dennis si bituufu. Kasi yalimba byonna yayiya biyiye. Kyonna sisobola kikkiriza mugeza kusaidinga n'oyo. Buli omu akimanyi nti ekibuga kyonna kuba ekibuga kyonna kyakweggala. Olw'okubanga kano kakyaliko kwogedde ka lesbian kalinda n'oli omutamiivu. Denise ku byonna tekuli kyekitegeeza tebirina makulu. Byonna Gasiya mwereere. Batandika death to Denise. Death to that Denise. Ndowooza owulira engeri gye bakuba embeekuulo. Mukazi wattu yabulwako kyayinza obagamba naye nga byonna si bituufu. Waliwo yabambalira bannange musirike Gasiya mukebere amasimu gammwe essaawa eno kati. Mukebere amasimu gammwe n'abaako kyasindika bagabe bakebere amasimu gaabwe kati. Ate nga bw'omanyi omulembe gw'ennaku zino olagera okuzza amaaso kwekanya nga basindikidde ka vidiyo. Kakalina olunaku lwe yakwatekuba okujja osisinkana Dennis mu laboratory. Karodi kaliyo nga kekwesi kana kayitibwa kajebi ka Greg kaliyo nga kekwesi era buli kimu kyonna kye yayogeranga bakikwata katambi. Dennis yakimanya wotekwa kwawo ensonga lwaki amuyise basiikane. N'amanyi eno y'opportunity gye nnyina okukozesa omugyamu amazima aliisi tugasaasanya eri abaana
buli kimu kyonna kyeyayogera ku lunaku omulabaatuli bakirikodinga era bakatisigidde abaana buli omu wano kati akalengera niwe yeyogera ekyamu simanyi yonna nti yabi yasiganyi bulabula n'ebisigadde byonna kati ani agenda oswala ku ffenna omanyi bagamba nti yaseka mu kusembayo yabaseka obulungi ga yaseka obulungi bonna batunula naye mbutuufu oswaza tetuyinza otya okuwayiriza munno ebigambo ngaebyo oli mulalu atoa gwe tetukulabangako eno kirabika yagenda okukomekerera nga avudde ku ssomero obwedda ayagaliza munno ova ku ssomero naye kirabika yagenda okukomekerera nga avudde ku ssomero deni yajja waali nosiyaawe babadde bafunamu ka happy time naye kirabika naye talina buddewe yamutulako obutulizi nakwateko bonna dde erudda katonda wat bonna basirika kati olwaleero amaaso gonna gali ku ye embutuufu oli musyege gwe sikulabangako mumamalaya gwe mubajega gwe tugenda kusekula busekuzi kati mazima nowayiriza muno ate teyatawanyika si yavudde ku pati tegenenkera waalwo walabye engeri gyabadde atula mukono banaye musooke munindeko tutuula erudda nakyala erina ejebi mugaseko nerinda kikyate bino ebintu tebinaggwa amazima gali sikiwa nti bijja kuggwa kasi yafunye kyeyabadde agwana kati essomero lyonna lyategedde nti ebintu yali ayiya biyeye tugenda kudda sikyogamba ku mande twefule nti tewali kyatuukawo kati tetusobola kwerabira ku ki kyakutuukako goge mazima gulowooza nasobola okubeera mulamu obulinomo nga nkimanyi nti nakwatibwa abasajja abo bonna sikiwa nti todetana agenda simattuka nakyo gwe teweerayikira ku bya todetana ketate aiden I don't think I can ever face seeing him again. sikiwa nasobola okugezaako mutunuulira Do the right thing in the end. aiden yakoze ekintu ekituufu oluvannyuma niwakubadde kale yabadde atamidde naye alisi yavuddeyo n'ayogera amazima gangi yakwagala ekyo kyo tokibuusabuusa ye omukwano gwe weeguli akwagala ekyo kyo tokitya ddala mu butuufu gwe naawe sooka osembere wano tuli baseya kati kabugabe ekikulu kyabena tuli baseya ekyo tekigenda kuvaawo kati nga mumanyi omuze gwa toditana nga bwe nagambye pulezenta wa tv eyitibwa shaka kati sebo agenda nafuna obwana obuli innocent ku luno mama wa nakyala yamutambulirako mama wa denisi yamutambulirako ennaku zo zonna abadde amutambula okusako kyakola muwala we balina ke bafunziza nga bulijjo ne basekula amakerenda gaabwe nga bwe batera okukikola ne bagateeka mu byokunywa ne bajja basisika n'omuto waali mazima abasajja bakulu be bakola bino ngenda kusaba kano wali okanywedde kuno seetaaga leka naawe kati abaana abalala bali ludda abawala tulaba nti wano wajjuddewo zisoseji njereere ndowooza oba osanga gunsinga okubanga mbadde nkufaako fokasi yange yonna mbadde njitaddeko gwe nywako ku byekoledde kakotero kasofu I said Seymour. Your middle name is Seymour, right, Todd? aba akyayogera kume poliisi ezinjeko akafu kati nakyala ayambadde waya tufudde ono museke seba ayambadde waya poliisi ezinjeko akafu yagala kutawanyika genda ofuluma banywa munywe paka wansi gwe sebu katonda watu era bwe basi bamwetika bulambalamba ne bajja bamuyise basobole omutwala
Todd Turner kati ali mikono gya polisi. So there you have it. Case closed. Thankfully, Todd Turner got what he deserved. Never again will anyone at Short Beach have to fear him. Yagamba nti okusinziira Only getting bamufuna ne bamusiba. Era yafuna ekyo kye yali agwana. how bad things Teri mwana yenna ku Short Beach High agenda kuddamu mweraliikirira. ourselves.